Tusuubira nti tunaa tufunye sente zino 4.5, tujja kusobola okuyamba abantu bano abagwiriddwako emitawaana nga tubawa ebyo ebyetaagisa mu bulamu obulungi. Twagala sente zeyambisibwe tugule tents, tugule tarpaulins, tugule emmere. Jjo twasobodde okuyamba bakawonawo abaaliwo, naye kati twagala ate tweyongere okuyamba abantu abo 3668 nabo abali ku bunkenke, kubanga ekiseera kyonna ebyalo byabwe biyinza kubanga nabyo biyiika. Era tusuubira nti n'ebitongole ebirala bijja kubanga bituddukirira okulaba nti tuwaayo obuyambi buno. Era tusaba n'abantu aba bulijjo, buli muntu yenna alinayo kyasobola okuweereza.